kitayanukula omulimu gw'amaanyi okubanga mutugoberera nsubira muli bulungi mwembe naba kyagenda maaso n'okuwakanya covid nga mulooza nti covid taliyo covid mumulaba ng'okusaaga walatuwunu wano omu ku basuubuza batutumufu ennyo ku kibuga Kampala omu ku batwala kasiita amanyikiddwako omugenzi David Lukyamuzi wangi wetwogerera yafudde covid-19 olwono covid amulumidde wiiki namba era nga mukulala kwensooka n'atwalibwa erina mirembe oluvannyuma yaggibwa n'atwalibwa emunako ng'azuuliddwa nti alina ekirwadde kya covid-19 olwono okukizuula nti alina ekirwadde kya covid-19 kyavudde ku kussa failure to breathe nga omaite ezimu ku symptoms eza covid-19 zamulumye olwo ekimu kikukyewunyisa y'omu ku baddi bakulembera ennyo mu kulwanyisa covid naddala mu kibuga Kampala naddala mu kikuba omu ng'akwata ekizindalo kye n'ayitamu ng'agenda asomesa abantu ku bulabe n'obwerinde bwen'okwerinda covid-19 naye ono oluvannyuma munnange olumbe terwamutaliza era bw'atyo omukulu Lukyamuzi David wangi n'amaliza ng'afudde obwakitegera naye mu kubyewunyisa ku kufa kwe ekisooka kya byonna yagambye nti bwabanga afudde era nga bwe yafudde yali yalabanga n'akatambi bakajjo banne yagamba nti agala bamuziike mu ntaana ya futi 8 obuwanvu newakubadde abantu bajo bazika mu futi 33 ye agamba yagala futi 8 tayagala nnyo okubeerayo mu ntaana nga ebiri ku nsi muleekaanira ayagala abeere wansi mu ntaana eyo nga tawulira biri ku nsi ekyokubiri yagamba bagenda omuziika balina okumuzimbira entaana nga yamataffaali aga 99 nga gwazimba mu simiti n'omusenyu mugamanyi bulungi nnyo era n'asaba ekirala ku kimu ku birabo bye n'agamba nti ku ntaana ye abantu batebanaba kumuzi kumumalira ku ttaka ayagala wabengayo omuntu omu ku mikwano gye aveeyo ayimirire ku ntaana ye abuulire abantu ebirungi Lukyamuzi ebirungi Lukyamuzi David wangi byabadde akolera abasuubuzi era ng'ono y'omu ku basuubuzi abadde balwanira ennyo kasiita obakitegera abadde bafaayo to make sure nti abasuubuzi mu Kampala babeera fayina okusinziira kwakulira kasiita Everest Kayondo agamba enteekateeka zonna ezitagiza okumuziika mu kitiibwa zonna bagenda kubaziuma mu mutwe abe ng'omukulu ono David Lukyamuzi wangi aziikibwa okukitegeera eso kino kitegeeza ki covid mwali n'abadde bakulembedde omulwanyisa bali mu kufa apulezidenti Museveni omubadde ejjagulo yavuddeyo neyenyamira ku bantu bannakampala byensi ba kampaliyanizi abatafuddeyo okutonda kino bakiyita ekyokusaaga owakitegeera kyagamba nti kino kikyakusaagiramu anakiyagajjalira ajja kufa obunfuna so bwe gutyo bwe guli okulo na bambi yafudde ate nga mukuwasuubuza bye bafaayo to make sure nti bannakampala babeera bulungi obulamu butambule nga biri okay nga buli okay obwakitegeera so kitalo nnyo ekyomukulu mwami Lukyamuzi naye ng'okuziika kwe yakutandika obukwakulizo agala entaana ya futi 8 ekimu kitegedde ayagala amabulooka sigana agafa ag'ettaka wabula ayagala amabulooka gano aga 99 bye gaba gamubeerako ate wabeeyo omuntu abeera ebirungi ebimukwatako ku kufa kwe katubisuubire katubirinde.